on the heels. Fast. La wo gasokira wanonga tabanaga funa agagwira wo 100.2 Galaxy FM sponsored by MTN. Use your MTN Sentio points to get free voice minutes, free MBs or free SMSs. Simply dial *141#. Select use points and follow the prompts to use your Sentio reward. Everywhere you go, MTN. Edda chekawa sikade 10 ne muzoka okolo munaze malage che misana webale kubanga che 10 de kushumika omunza biri Galaxy FM kadde kamulire mbojuvo nange che une Steven. Abatuze bomugeta bawangalire makerere bawanja ke government okubadukira ne mmere yabayinza okulisa abana mu kisera kino ekyo kulwanyisa COVID-19. Abatuze bagamantu labantu obutasomanga basiba waka ebikolwa ebyokwononeka byongedde mu kitundu kyabwe ng'ebikolo biro byongedde mu kitundu kino olw'abaana okunoonya ekyokulya. Bano nga bakulembeddwamu Lecho Mutesi omu ku bakulembeze mu kibiina kyobwana kyabwe mu kitundu kyabwe bagamba nti ensonga z'abaana mu kitundu kino Mutesi agamba nti abaana beeyongedde okutaayaaya akawungeezi basangaba nga bali mu nsonga z'ekikulu ne baana bannaabwe. Mutesi mwongere mwagamba nti n'abasajja beegumbulidde okusobya ku baana abato olw'embeera mu kitundu kyabwe wakati mu kunoonya ekyokulya. Awanjagidde ekitongole kya poliisi mu ggwanga okubayamba ku nsonga z'okusobya ku baana mu kitundu kyabwe abasajja abali mu bikolwa ebyo bakwatibwe ssaako n'abazadde abeegumbulidde okutyoboola eddembe ly'abaana abato. Abaana bataayaaya. Wogenda mu butale abaana gye bali. Wogenda mu bibanda bya firimu abaana basiiba eyo. Ennaku zino bafunayo gaming. Omwana afuna nusu bitaano n'agenda mu kibanda kye bakoleramu gaming. N'asiiba eyo ne bwe batuuka eyo bagenda nga batandika okufuna emize emibi. Bw'otambula olw'eggulo osanga abaana bakola ebyogamba nti ebintu ebyabakola eby'obuseegu nga bye baliko naye nga babijja wa babijja mu bibanda. Ekizibu ekirala kye tufunye abaana kabasanyizibwa. Ogenda owulira omwana wa gundi baamukutte. Wogenda n'oyogera n'abasawo baffe. Constantly abaana bakaba sanyizibwa. Naye ng'ensonga ezimu lwaki bakabasanyizibwa oli agenda okuwulira ng'akugamba nti kubanga yabadde ayagala kyakulya oli n'amuwa swiiti oba n'amuwa ekindaazi. Abantu abo bakanyasabwa abaana abamu ku byalo tubamanyi. Poliisi eyongeremu amaanyi amangi okulaba nga baba abantu abo bakola ki basibibwa oba bakwatibwa. Ekirala kye tulina child abuse abaana batunda mu butale abaana be bali mu kutembeya ennyaanya be bali mu kutunda amenvu. Mutesi mwongere mwagambye nti abatuuze b'omu ghetto beeyongedde okwenyigira mu kunywa enjaga. Agamba nti bangi ku batuuze bafunye okutegeezebwa nti enjaga eyambako mu kuwonya COVID-19 era mu kiseera kino emyaka gyonna gyegumbulidde okunywa enjaga. Mutesi alabudde nti singa tebayambibwa omuwendo gw'abaana abasobezebwako kugenda kweyongera nga kivudde ku batuuze mu kitundu kyabwe abeegumbulidde okudda ku njaga okugifuweeta n'obudde obw'emisana. Abantu bafunye eddagala lyabwe lya corona. Enjaga bagirya kyere oli omubuuza nti enjaga wagijewa n'agamba nagenza n'enjifuna ewa gundi naye kubanga balowooza amanye simanyi story ya Jamaica yafuusa nti Jamaica teri corona we bagamba Jamaica balowooza nti abantu banywa enjaga. Enjaga eyungidde mu bitundu yeeyongedde okukozesebwa kubanga ate nga tumanyi ebisobola okuva mu bintu ng'ebyo nti abantu bagenda kwongera okukozesa ebiragala bino eno ebiragala ebyo byongere okukola ki okuboonoona ate bongere okukabasanya abaana. Mu ngeri emu n'obutabanguko bweyongedde mu ghetto nga kivudde ku basajja okusolawo bakyala mu nnyumba. Omusasi wa Fenali Amina wayiza mukole n'abakyala w'ekyalo Good Hope Makerere Nakigozi Rose ku nsonga eyo evuddeko abasajja okweyongera okutwalira amateeka mu ngalo n'okutubula eddembe ly'abakyala mu kitundu kyabwe. Tulabye nti obutabanguko bungi bweyongedde mu maka era tusaba otubuulire mu ofiisi yo orejisitaringa emisango emeka olunaku. Olunaku nsobola okulisiivinga emisango ng'esatu egibeera gituuse nga batabuse musajja yakubye omukazi amusaba ssente z'emmere abasajja bajja ku baana baabwe abaana kuba bo tebalina kyakulya ye kaatwala abaana be mu kyalo ng'omukazi weeyiye omukyala bamulese mu nnyumba ennyumba sinsasule. Gwenga n'abakyala okoze otya okubeera ng'oyambako abakyala bano? Okusinga zako kuva kakanya kuva tuuza n'embabuulirira kuba n'abakyala tulinako abantu abamu betwogeddeko nabo ng'oli akugamba nti buli mwana gw'enzaala ajja n'omukisa gwe sigwe alina okuŋŋambako nga n'abakyala nze ndeka nzaala abaana abange naye ate ekizibu ekituuka era bajja kuddukirawo. Gye tusula abantu abasinga bali mu ruumu emu ti ruumu emu eyo okuzaaliramu abaana abasukka abana ate era n'abaana baba bajja kuba nga bakwonoonekako.
Ebyongo bitadde ku bali okutekwa yongedde ku bannansi wakati mu kulwanyisa COVID-19 ate nti omukka wa oxygen gweyongedde okubula mu ddwaliro ekkulu e Mulago ekivuddeko abantu okutandika okufa. Kati nno omusasi waffe Nakayira Shida Makanda agasimbye Mulago okuwayamuko ne Dr. David Nowamanya omukugu era akulira ebya oxygen e Mulago okwongera okutangaza ku nsonga eyo. Nakayira Shida, Dr. Tugamba ki ku nsonga za oxygen mu ddwaliro ekkulu e Mulago? Kakati yesawe no nene Dr. David Nowamanya okwongera okutangaza ku nsonga ya oxygen. Tuzze tuwulira nti abantu bangi bafa, abamu batugenda nti abantu basatu bafa nga tebalina oxygen. Agenda kubeera nga atulambulira sitona kukulambulira. Weebale nnyo era nsanyusa okuba ntomboza Galaxy FM ku nsonga eno ya oxygen abantu gye boogerako. Ekisooka, nalabye sitore egamba nti twafiiriddwa abantu asatu mu lunaku lumu kulwa oxygen. Si kituufu, kwolwo olunaku tekyaliwo nti twafiirwa abantu asatu, naye ekyobubi era sitiri twafiirwa abantu 17. Naye abantu 17 bano tebaafa nti baafa kulwa oxygen, baafa okuba nti embeera gye baalimu baali bayi nnyo. Ate nga bwe mukimanyi stage gye tuliko kati ey'obulwadde buno bwa COVID, tugenda ne tufuna abalwadde naddala bavudde oluusi mu malwaliro amalala webasookera, ate we bajjira wano ng'oluusi bayi nnyo. N'olwekyo ogenda n'osanga nti outcome oba ekivaamu oluusi abalwadde baba nga bali bubi, naddala abo abali mu ICU ne HDU okukakana nga bafudde. Naye si kituufu nti twabadde tetulina oxygen. Eddwaliro lirina ekyuma ekikola omukka gwa oxygen, tulina ebyuma bina bifulumya oxygen mungi buli dakiika. Tufulumya omukka oguwera lita 12.99 gwe tuwa abalwadde. Naye enamba bw'egenda yeeyongera, tuteekako ne silinders. Olunaku tuteekako silinders ezitali wansi wa 10 ne tuzigata ku mukka gwe tukolera wano mu ddwaliro, tusobole okuweza oxygen gwe twetaaga. Kaakati ne era oyo oxygen yali badde amala, naye ekizibu kyetufunye nti abalwadde nabo bazze beeyongera. Tebalinga bwe twali tulowooza eddako nti bayinza obutaba bangi bwe bati. Kati kyetulimu kwe kulaba nti twongera ku byuma ebifulumya omukka, era ng'obwenjogerera kaakati esaawa zino tulimu twafunye ekyuma kyetugenda kuteekako, nakyo kigenda kutwongera lita 16 buli dakiika, tusobole okulaba nti buli mulwadde yenna ali wano afuna oxygen amala. Si kyekyo kyokka, twafunye ne oxygen ajira mu state ey'amazzi gwe tuyita liquid oxygen, tumuleeta kuva Kenya. Olutuuka wano ne tumusanuula n'afuuka oxygen, ne tumuteeka mu byuma era naye ne twongera ku oxygen gwe tusobola okufulumya. N'olwekyo njagala kubagumya nti oxygen yeewaali amala ku ssaawa eno, naye abalwadde bwe banaaba nga beeyongedde teri kimala ng'abalwadde beeyongedde. N'olwekyo tubasaba nti bannange mugoberera amateeka ga SOPs eza ministry zemwaweebwa ministry, enamba eremu okubeera nyingi kubanga bwe beeyongera tetujja kufuna oxygen amala. Sina oxygen yeka n'abasawo n'ebikola byonna. Kakati Dr. tulabye ebisale ebya oxygen bipaaluuse biri waggulu nnyo, era n'abantu abamu tebasobola bisale bino kubeera nga babisobola. Kino kyo kiri kitya? Abamu bagamba nti kati corona fusa business. Kakati ffe wano ng'eddwaliro erino ddwaliro lya gavumenti, n'olwekyo tetwogera ku bisale kubanga buli mulwadde yenna afuna oxygen oba obujjanjabi bwa buli ngeri tetumuggyako ssente. Obujjanjabi bwaffe bwonna bwa bwereere, n'olwekyo ne oxygen wa bwereere. N'olwekyo wano nga Mulago tetwogera ku kyebisale ate. Yes, mulimu ababba oxygen ate abamu babeera ne oxygen maka gaabwe. Ekyababba oxygen bwe baba oxygen tebamubba Mulago kubanga owaffe ow'e Mulago ali mu kyuma ekimukola nekimutambuliza mu pipe n'agenda mu ward. Awatali ekyo tukozesa silinders. Silinders zino naffe tuzifuna tuzifiringa kuva mu town. Kati tulina namba ya silinders ezaffe era zonna weeziri eziri mu kukola ku balwadde. N'olwekyo gwe wabaawo ababba oxygen ne bamutwala mu maka tava Mulago, oba oli awo waliwo awalala waba mujja. Tweyanzisa nnyo Dr. Nowamanya yeno no Dr. Nowamanya ng'atangaza ku nsonga ezimu eza oxygen abantu abagamba nti bafudde Mulago olw'ensonga nti tebalina oxygen. Era atugambye nti wetuviira wano
bagenda kubeera nga batongoza kikumi ekirala ekyaleeteddwa okubeera nga kyongera okuleeta oxygen omulala kratkumi katonyeza biri Galaxy FM nze Nakai Rashida wano emulago kale Nakai Rashida nga atangaza ne ku nsonga za oxygen mu ddwaliro ekkulu emulago era nga bali ne Dr. David Nwamanya nga ye mukugu era akwasaganya ensonga za oxygen mu ddwaliro ekkulu eri emulago ebyongo bitadde ku bbali okutya kweyongerera abakulembeze mu disitulikiti emitiyana ku bantu abayinza okutwala COVID-19 mu kitundu kyabwe nga kivudde mu disitulikiti endala abakulembeze nga bakulembeddwa amyuka adisitulikiti emitiyana yasini ndinde abantu bano beyongedde okweyambisa panya okuzala ensalo za disitulikiti ne bayingira mitiyana nga tebeekebezeza ekiyinza okutambuza obulwadde ndinde awanjagidde abatuuze okubakwasizaako wakati mu kulwanyisa embeera eyo y'abantu abatambula ne bayingira mu kitundu kyabwe Kizuuliddwa nti oluvannyuma lw'okunywezo ebyokwerinda ku makubo abantu baffe bafunyeeyo obukubo obutonotono abamu sina makubo wabula mu nnimiro z'abantu gye bayita okuyingira mitiyana ku bigere oluvannyuma ne balyoka bafuna entambuza ebatambuza munda ebifo bino byonna twongedde okunyweza bakyamaani mbakubira omulanga bakyamaani b'ebitundu eby'enjawulo singa mubanga mukutta omuntu yenna ali mu kusalinkiriza oba ayita mu nnimiro omuntu ono wa bulabe gye tuli omuntu ono tetumweka kasabulamu bwe ayinza okuvaako ate ekirwadde kino kituleetera mu kitundu ekitajja kuleka nze ekitajja kuleka naawe amulabye n'omuleka ensonga z'emitiyana luku Evans Kintu yaliyo agenda kubanga atubuulira embeera nga bw'eri emitiyana wakati mu kulwanyisa COVID-19 ate abantu basala bato okubanga bayingira nga tebeekebezeddwa ate ng'omukulembeze wa ggwanga lino yakimiriza kuva dda luku Evans Kintu wanje munnange ku mbeera eri emitiyana abantu bayita mu panya zitya abantu kakati okusita ku amyuka ombaka wa president mu district y'emitiyana bidasini atutegeezezza nti abantu bano basalinkiriza mu nnimiro z'abantu naddala ku nsalo ezigatta district y'emitiyana ne district endala wabula ategeezezza nti oluusi abakulembeze ku byalo tebafuddeeyo naddala ababali ku nsalo ezo okugoberera engeri abantu bano gye bayitamu okuyingira district eno bwate wano waasinzidde n'akubiriza abakulembeze bano naddala ab'oku byalo n'abantu ba bulijjo okufuba nnyo okulaba n'okwekengera bonna abantu abasaliikiriza mu nnimiro zaabwe okulabika nti bayingira mu district eno kubanga bandiviirako ekirwadde ekya COVID-19 okweyongera wabula mu ngeri endala yasini ndidde ategeezezza nti ne bannamitiyana abasinga tebannagoberera bulungi biragiro by'abasawo naddala okutangira ekirwadde kino ekya COVID-19 okuyita mu kwambala masiki okwewala enkuŋŋaana ennyingi saako n'abamaduuka okuggalawo obudde nga bugenze nga kuno kw'oteeka ababoodabooda abanyuka obudde nga bugenze okusukka ku ezo essaawa ze baawabwa wano w'asinzidde n'ategeeza nti mu kaseera kano ebitongole ebikuuma ddembe saako n'abakulembeze ab'oku ntikka abatwala disitulikiti y'emitiyana bamaze okuyungula abasajja baabwe abawanvu n'abampi okusobola okulabika nti bakwasaganya ensonga z'okuteekesa mu nkola ebiragiro bya kafyu ebiragiro by'abasawo era ng'omuntu yenna anaakwatibwa nga tagoberedde bintu bino gamba ng'okwambala masiki wakutwalibwa mu mbuga z'amateeka avunaanibwe omusango ogw'obutemu ku lwa 10/2 Galaxy FM nze Luke Evans Kintu wano munisipale y'emitiyana kale emitiyana ngo bitadde ku bbali oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga eno okuggala amasomero nga mu ngeri y'okulwanyisa COVID-19 nate abamu ku basomesa batalina ssuubi lya kuddamu kusomesa nga bagamba nti yesaawa ate okunoonya emirimu emirala abasomesa bagamba nti newankubadde bandyagadde okuddayo okubangula abaana b'eggwanga ekyokudda ku masomero kyongedde okubalaga nti emirimu gyabwe bagiyingiza obusente butono era nga ke kaseera okunoonya emirimu emirala omusasi waffe Nakai Rashida yawayizza mukono abasomesa ab'enjawulo ng'emirimu gy'abakola mu kiseera kino bali mu kwoza mmotoka okunoonya ensimbi okwebeezaawo kubasomesa asobodde okuwaya munaffe era agamba nti wadde abayizi bakkiriziddwa okudda ku masomero ayinza obutaddayo wabula okunoonya omulimu omulala ogenza okuvaamu ensimbi ate okutambuza amaka ge abampita tumusiima Douglas yanga mbadde musomesa ku Amuka Secondary School lisangibwa Mbuya embeera si nnungi kuba kati saawa zino baatugaddewo tulaba nga teri support yonna gye tugenda kufuna okuva mu gavumenti so kati embeera yakweyiya saawa zino era nga bunsanze waneeno nkola ku washing bay koza mmotoka ebintu bwe bityo kugezaako okulabirira famire kubanga embeera si nnyangu ku lunaku bwe lubanga lulungi nga maybe nfunye bakiraya
clients nyizo funa omutwalo gumu naye ku fair dengo luna kululia okwelutyo kwelutyo kisinzira kuba clients boba funye nyizo funa nga 15 okubeza o family na kweji ya kubakati tetumanyi lockdown wabwe genda kukoma singa omukulembeze gwanga damu na gula wa masomero oli mwacha kutepo kudayo kusomesa obakati bino bikusingira omulimu gogo kusomesa. Of course, some of them go sawa zino batugalawo we bagulawo naye ngate ne sente sizizili yaombu nyingi mbaye planning obusomesa obuvaamu either nyonyi ekirala ekyokukola tandike business endala mwesobola okufuna akasente kuba kati nga bwendaba abantu abali mu ba businesses basigala bakola ne kati finga basomesa tetufunye support yonna kati kisingako nawe notandika business obusomesa n'obuvaamu era kyemba dem planning okukola. Osa government balowoozezza ku mwenga basomesa government ndaba etaddala nga terina ngeri gye erowooza ku basomesa kubanga tefudde yo kubaga mambo ba ebawadde yo kukasente mbubebeze yo ku lockdown. Ebya basomesa ko bitadde ku bali poliisi ekutte omu ku bantu ku misango gy'okubba eddagala lya gavumenti ne balitwala mu kliniki z'obwannannyini akwatiddwa badde akulira ganda nansa era ng'asangiddwa n'eddagala ery'ebika eby'enjawulo amyuka omuwagizi wa poliisi mu kampala n'emirwano luko w'esigire ku nsonga ezo bw'ati bw'asobodde okulambulula. Kyaviiridde ku batuuze okugitegeezaako nga waliwo emmotoka eziwadde zireeta eddagala nga bali pakulula ku kliniki emu emanyiddwa nga Brooch esangibwa e Nansana Ganda. Era bwe twabadde ogendayo tukituufu twasanze amaddagala nga mangi nga gapakiddwa ku ttipu emu era ne tusobola okukwatayo omuntu omu amannya patient Kirenzi. Amaddagala gano gasangiddwako mu maka za Joint Medical Stores ensambya USAID Department of okunoonyereza kutandise n'ekigendo ekyokuzuula eddagala lino gye lyavudde n'ani ali emabega w'okulitambuza. Kale nzikiriza nfundikira gesawa zino naye nga mbye emizannyo ku ssaawa 10 ezakawungeezi mu kibinja e Sweden ginakubanga ettuka ne Slovakia ate mu kibinja dda ku ssaawa emu eyakawungeezi ku Russia yakuttuka ne Czech Republic olwo ku ssaawa 4 ez'ekiro Bungereza ejja kubetuka n'eggwanga erya Scotland. Kankwagaliza ekyemisana ekirungi. Hot on the heels. Agagwira Wo was sponsored by